Musinkano gy'abaddeko n'abatunzi b'ebyalaani wansi w'ekibiina ki Uganda Tailors and Fashion Designers, Minister w'ebya Science ne Technologia Dr. Monica Musenero. Ategeeza gavumenti bwe yeeyamye okukwasizaako abayiiya bonna abali mu kisaawe kino eky'okutunga engoye. Nga gavumenti tuliwo, mwe mwatuwa obuyinza buno, tubayambe, tubakolere, tubaorganizingire. Bannange mwebale nnyo. Mwebalo kunyaniriza, bienda vye, nziziza mama anyi, chino che chitongole chimu, chengendo kule mbeza for import substitution. Tubade tuliwa netende kerele tuzimba walie na kawa. Na yeka tinzengeli jebabade banyonyora mu. Nti tulina kujeyo abana, batalina chemamanyi. Kati n'ebyuma bye tugenda okuleetawo ngenda bikyusa bibeerenga kubiweetaaga. Wano abatunzi b'ebyalaani bagenze mu maaso n'okusaba gavumenti okubasajja ku misolo egyateekebwa ku jjoola w'engoye naddala ezo eziva mu mawanga ag'ebweru okuyingira eggwanga yatto Uganda. Tufunire factory okugamba nti abatunzi b'engoye ntiye mujje nti warehouse yiino tukolewo ebintu byamwe. Banira bagenze mu maaso n'okunokulayo ensonga y'ebyuma bye bakozesa bye bagamba nti tebiri ku mulembe era nga bino tebisobola kufulumya yadde engoye eziri ku mutindo. Bakyakolera mu mulembe omukadde, bakozesa ebyalaani ebikadde ne bye tulowooza nti biri ku mutindo. Biri ku mutindo mukadde nnyo kubanga era bitambula sipiidi ntono nnyo. Kitegeeza yanditunze olugoye piisi kikumi olunaku lumu, awunzika atunze piisi ttaano. Nti nga bwe kisoboka tubeere nga tusobola okukola ebintu mu Uganda nga bwe tubikola. Twabadde twogera by Uganda, build Uganda. Naye oluusi tumwogerera eri waggulu nnyo, tumwogerera mu makolero gali amanene. Naye nze kati abantu be ndabyeko mu bakeeda abaana bakola muno mulina mu employee nga muno abantu bameka abajja wano obulamu muweza miliyoni, muyinza okuba nga muweza miliyoni namba abali employeediwa. Emboozi nekusakiddwa Julius Mumuza, Quadrim TV, Amakongonte.